mulinde buli omu ali bulungi kamera nkira akulindemu omuntu bw'aba akola mulinde badde ogamba kiwamma okay kati kansuubire nti muli bulungi abantu nno kino ekintu kyenkola tebakyagala ekino ekyokuba nga njogera nabo nga bwe ndi ku ssimu naye kyabalemu tutegeera nti mba nnina ebintu kyendi mu kusootinga oba tebawadde kitiibwa mba sibawadde kitiibwa ate nga babitiibwa anti abantu abakulu gundi zibaako abantu abakulu agamba omwana talina mpisa ayogera n'abantu ng'ayogera ng'anyiga essimu tafuddeeyo kulaba nze nti abantu bamanyi era siina mpisa ate kyenyumirizamu munnange enewe buli omu oba n'empisa zo oba nnungi ziba mpisa olina okubaako n'empisa kikulu olina empisa kati g'oliwa nze ndowooza ndi wambi kuba nze nyumirizamu nange naawe wenyumiriza mu mpisa embi era bw'onkwana kye nsooka okugamba siina mpisa onansobola nze siina mpisa ne bba wange kyeyanjagalako butaba na mpisa oliwo emasaka baagala nnyo empisa mpozi nga mwe munaazinteekamu naye nze nganze sirina gwenga gwe toyina mpisa ate osuubira zifuna ate nazijja wagina emyaka bwatagenda zibuulirira nti zifune nnyo nzifune zinyambe ki zikuyambe ki nkuze ye ebbanga liwamalako nazo webalire ddala zanyamba zakuyamba ki zangattako ki ti tewali kuleko tubonyaabonya obubonyaabonya ogenda ofukamirira buli omu n'ataakuyambe n'atanakola atya sirina kyenzaagaza so oli ku executive media Shamim Manja lyerinnya njagala okubeera nga mbaaniriza musubscribing mulikinge abankulisaayo bannange mwebale mummisinze nno bambi nakakitegeera nti mummisinze ekimala naye I'm here at your service oli ku executive media nkiddamu subscribing liking njagala okwebaza Babashal Tours and Travel abamu ku basponsors baffe era nga njagala okutegeeza nti gwayagala okugenda ku umra oba ayagala okubeera nga atogenda ku hijja beera nga ate okozesa Babashal Tours and Travel ebibiina bingi ebitwala abantu ku umra ne hijja naye njagala okutegeeza nti teri kibiina kisinga Babashal Tours and Travel. Mimi's Glamour eri awo ku Sapolo Road be banyambaza era njagala okutegeeza nti engoye zonna ez'omwana ow'obuwala ez'omukyala ayagala okubeera elegant and decent weziri bazirina. Tulina obwowo obulungi, tulina oud ow'omu nnyumba olaga wa kagatto okoma nti tulina okukola so beera nga ate oyitawo ku Sapolo Road Makerere kikinga otunulira nga ayagala okukaaba ani wabula ngenda kuva ku motoka ya Jalia Jalia ayina empisa embi ezisembayo omukazi oyo atuwaatya emotoka nga ate bwatuweerako n'amateeka Jalia n'apa emotoka n'agijjako switch nga ndi n'abaana gwekyoli okirabye nezikira mu kkubo wakati wa akanyigira ddala nekastopinga nga yinginte lwaki ngamba nakusasudde lwaki ompimira obudde naye ate kati gwe weereetedde ebizibu lwaki okozesa motoka ya Jali ate nina omulala ayinza okumpa emotoka tobamanyi abalina emotoka ezakabi laba ono genda mu ba Alika Rentals balina emotoka eza luxury ezakabi eza buli mutindo gw'omanyi nga swaga lyerere balina Jeep balina BMW balina Audi buli motoka gy'omanyi ey'ebbeeyi bazirina ate ku miwendo sala zino sente zepajali asofune motoka osobolera ddala nga tofunye na bizibu n'abo bantu mukwano mponye Jali Alika Rentals basangibwa ku 309 Sliding Street, Drogheda, Boston, Massachusetts. Bakubireko ku 978-252-278. Alika Rentals. Rent, explore, experience. Hate bwoba wansaba akawo bagaye bulinga babugabe singa nange bwe ntuuka ebangabira bugabire bane edduuka lyo nange nabbagabira bugabizi ye nga nina abanaku bangi abigaba nabiwundi onoosobola byengaba ngenda wajja yidde nekkanzu so ate bo aba Print Creations nabo bakugamba nti gwali eyo ng'oyagala okubranding ekintu kyonna oba oyagala okugulira omuntu ekirabo ekiri unique oyagala okutonera omuntu ekintu kyonna ekyenjawulo beera ng'okozesa aba Print Creations bali awo ku Nkrumah Road kizimbe kya Light Building ku ground floor oba ku Cham Towers ndi ne Maria na Chanzi mu Nakatemba
muzannyo wa mizannyo ebisigadde byonna ebisigadde ajja kuba nga abitugamba ayina show ku Bat Valley Theatre bagiyita Sacrifice naye eri mu Friday Night Lights mu Butaala. Okay, so njagala kunyumyanyumyamukko naye tubeere nga ate tumumanya tubeere nga ate tugendayo tumuwagire ennaku z'omwezi 25 guno ogwa April. Yes, fenna tugende ku Bat Valley tubeere nga ate tumuwagira. Oli otya Maria? Jendi mukwano. Obulamu butambulanga bwe wabubalawo bense ekkubye. Okukose kubakubamu. Kubakubamu naye kunnyoka. Naye olaba okyayambala akakowekowe ne katuulako. So far so good toli bubi. Amina. Mwene embeera kati mbuno obwavu bwe tulimu. N'akakowekowe kunze kaba kazitoowa. Nzamanyi bwe mba mwavu nfuna kwashako, marasmus, hepatitis, nenfuna blood flow, nfuna ebirwadde bingi. High blood pressure. Naye tulemerako. Obusungu wange babulinyira kumukumu. Bwavu nze saagala kuba nga sirinaamu ssente. Ate gwe nga bukuyisa bubi nnyo. Bubi. Era bw'osanga nvumaavuma abantu gwe manya. Ne bwe mba mugagga wano nga nninamu. Abo mba nabagulidde dde obutogo. Mbawa ssente za transport. Mbagulira ebintu obo bakagato mbatwala ne bagulira emmere eyo ku De Winton. Ekizibu tebaliiwo kati simanyi oba byebbyo. Bituufu gwe siba kajiko sikuwa ssente zange. Olaba sisse. Kyakusanga oli munyiivu. Oliwo gy'osanga ni munyiivu. Akuvuma buvumi. Naye nawe oyina ebisiraani kajiiko. Bye bagamba nti ow'ekisiraani n'embuzi emuluma n'afa. Embuzi eruma omuntu n'afa. Embuzi esooka okuluma ng'olina ekisiraani n'ofa. Naye olabika bulungi oli kikyala kirungi. Olina emyaka emeka? Abantu nga n'enfa. Kiki abakazi mukweka emyaka mufunamu ki nga mugikwesa? Mukwana ebyo byama byamaka tetubyogera. Emyaka gy'emeka? Gw'olina emeka? Olina emyaka emeka? Nze nku interviewing. Okuggyako ng'ongamba nveewo godde wano. Ekyekibu. Anti wano olaba tetulimbirawo. Ekyemyaka kiyamba ggwe. Ojjogera oba butajjogera? Ojjogera. Kuba kati abandi agadde okuwa emirimu. Bawa myaka? Anti kati emirimu. Bw'oba osaba omuntu bakubuuza emyaka. Ate ne baba bagana ennangamuntu yo. Tebagala muntu anaalimba. Anti emyaka giri gya mirundi ebiri. Tulina egy'oku mulimu, tulina egy'ennangamuntu. Kati wano oli kujja ku mulimu. Nze kuno ku kyano kubeerako abantu abawa abantu emirimu. Kati oyagala gyawa? Gya ku mulimu? Emituufu gy'owaayo ng'osaba passport. Awo kinneetaagisa okubira maama essimu. Lwaki ku myaka gy'olina nti okubira maama we essimu? Anti yamanyi we yanzaalira, nze saaliyo saabimanyi. Tomanyi na myaka gyo? Mingi. Waliwo gy'olina. Kale nasemba okubala. Kale oli myaka 4 mu emeka? Nakoma okubala nga ndi mu 25. Tewaddamu kubala? Akalimu kayimirira alyana ne liggwamu awo. Waliwo COVID, ejja COVID tugijjako. Kuba temwakula Ejo gyafa. Kati ejja COVID. Ngadi mu myaka gyo otoolamu COVID? Otoolamu COVID. N'ensigaza 27. Wakoma okubala ng'olina 25. N'otoolako COVID n'osigaza 27. Ono Maria abeerawa? Ekyamazima emyaka gyo tugireke. Abasajja bakonjobodde mu theatre tokyajjukira na myaka. Bannange ekibuuzo nga kinene nnyo ekyo ekigambo kyontemyeko ku makya kuno. Babiŋŋamba. Mbuno ki? Nti tebakulidde beeresse batyo. Abasajja. Era mmwe mwasuula free talent. Wajja mwagamba bakagabane bakaddiye. Bani abagamba? Akagabane aludde wano abantu babazanya abantu tebakyaseka. Abasajja baagala bawala baliko. Naye kati abo bakagabane bakula tebakyalina nnyo makulu. Bambi n'olijjaki wange ne mumuloga naako ga yasooka yiika kabina. Sara Jackie. Jackie ng'oyo omwana ajja ku siteegi nga tayogedde kigambo kyonna. N'anyeenya bunyeenya kabina ke n'agenda. Audience yonna nga tuli tuti. Ne mukkiriza. Naddamu olaba Jackie.
nga yayiika okuva ku mutwe Jackie akabina nga weekali kakadda kajiiko Jackie talina kabina anti kakadda ng'agenze yejjanjaba kulika ali kalwadde yaŋŋamba mwamuloga yaŋŋamba kyerabiramu Afri Talent tayagala kifuna wantu walala lwaki we wajja n'amaanyi mangi agalemesa banno nange maanyi kinze sirabayo baloga bayitha waba abantu abakulu abalimu bawummulamuko bakulu okikakasizza no abaluddemu kireke wali okinyumidde naye era bakulu era ye maama waffe tumuyita maama kati omuntu yabakkiriza omuyita maama wamanya ddi anti akuzaala endabikayo omulaba nga akuzaala mukyala wa buvunaanyizibwa mumanyi kkula tonyinyonnyola olabira dda nga kkula akuzaala wala Zubeda asiikuula entalo olaba kkula akuzaala bw'otuula awo olaba nga kkula akuzaala omanyi mwayiga ekintu kyakamanyiiro buli gwe mulaba nga ategeera mutandika omweyisa maama senga biki ne kibalowoozesa nti nno muli baana bato kkula akuzaala kyekyo ekigambo ekituufu ategeera mukyala abakyala babategeera naye ate nze mbagaga nti sitegeera kale batusinga okumanya naye katwaki bwe wajja n'ekibuli ky'amaanyi ku kyokubalemesa sirina gwe nalemesa gwamu ku baasuula Afri Talent oli omu ku bo Afri Talent sigisuulangako abantu bonna abalimu bawummulamuko kati Antikula abadde yawummulamuko anti nga mugamba mbu Antikula byazannya mubizannya n'okubimusinga kuba kati ate mmwe mumanyi nnyo audience kyeyagala Antikula akyali ku script enkadde nyinza okubeera nga ndi understudy we kati kyazannyemu nange nenkituulamu nengamba bakanzannyemu emisana naye bw'omala mwogera ki mubona obukukulu bwammwe omanyi ku Bativala awo wali omugambo saagala bukuukulu nze saagalira naye okakasa nti waliwo omumwa ku Bativala era mwegeya mungi nnyo kati golooza nabijjawa olugambo bwewatuula mu paati za kkula wagamba kkula akizannya bubi simanya kati audience eriwo tekyayagala bantu bakulu ne mugamba Afri Talent ejjuddemu nnyo abakazi abakulu kyemuva mutakyafuna abantu mwakigambako mwakyogerako anka aba ababuuza ati temuleeta abantu mu theatre nga Afri Talent ezanyi ne mugamba ayina abantu abakulu abantu tebakyalaba abakazi bakulu ku stage ne mugamba mbuno ate nga gwo kikulidde n'ogamba mbuno bakolenga abaromatiki baleete ku byana ebyeru ebyana byambale n'agamba kati nze bwe mbaamu nga nze nzanya paati za kkula ne baleetayo n'abaana nedda tulinamu ebyana mwaddamu ne muleeta biseki mulimu biseki baana byana biri mulyo bimanyi nobimanya gwe jangu buzoolabe tulina abaana tulina ebyana tulina embooko anti kati gwayina ssemu Afri Talent ani abikugamba baŋŋamba gwe n'omugambo ani ti gwe n'omukulu kale mukwano bwoba bwotyo bwosazeewo ate kati gwe kyegaane bweganyize sikikonyeemu sitampu si kituufu naye kati bw'otandika okuŋŋamba kale ng'ate nze ebintu bimbijjawo ku Bativala nze ejjukira sijjawo naye bankubira amasimu boogera boogezi Bativala yo njogezi in fact twagala nakolawo empaka za theatre eriwo esinga olugambo era mujja wangula aba Bativala kuba wano ebyo tebiriiwo mwana gwe buli omu ali ku lulwe buli omu wano aba ku lulwe buli omu aba busy Labonita balina ebyokukola buli omu aba ate balina bye bakuŋŋaanira ku Labonita ojjawo ng'olina kyozza okukola naye mwateeka olugambo awo yemwe mumanyi abawangudde mwe mumanyi ayakoze shone flopinga ate mwegeya mwekka ba theatre effitina esibuka ku Bativala awo nesaasaanira kituufu ekyo kyo sikuwakanya abalala sikuwakanya tubirwanyisa naye simanyi babinaggwawo naye abantu bonna abawangalira abantu abangi ne mu butale bubiira nkwano temwekwasa abantu bonna ne malwaliro ssebo nno nabadde kutusanga tolimba ekyammwe kyasukkamu affe baani Bativala abazanyi we bali banyi noono waliwo abazanyi naye omumwa oguli ku Bativala okwegeya enge obutaagaliza effutwa ebiri awantu awo olaba namwe mubimanyi babituleetera kati emboozi zoloza nazijjawo ne bagamba nti nze mbikulira baŋŋamba gwe wasuula Afri Talent nagakizeemu Afri Talent eri enkadde abe buli yakubanga akalango n'agamba biseki ne biggayi ng'ogamba biseki biriwa abe biriwa jjamu abakazi abakulu obulango buveeyo era ebyo biseki bize ku mulembe gwo
gobadde obazunza nga bw'obaleeta n'ogoba bali bakkula n'oga bakkula mu script ojja kuyiiya nga we babateeka. Naye tulina abaana balabika obulungi bakyali mu muzannyo ba Veronica ba Salma. Salma wa juzi njogera kwa Free Talent. Ne Vero wa juzi mu Free Talent. Bonna nabasanga mu era bakyalimu. Nze ndi mu kwogera kwa Free Talent yakkula. Yakkula loza nagirabako. Kate yo saagirabako. Nasanga ene. Wasanga bakyalimu bambi ate mbuga nabo balinamu ekibuli. Baagala obbalagako ne muleeta amaanyi g'abawala. Kati mwolumbu ebiseera nga mwerabanga mmwe bawala. Bali baba bamaama. Naye kati bano bemugulumiinze bemuyita baseki nammwe bagenda balabanga mukuze. Ne bangambye togenda kyova tojja kakowekoowe. Obadde baagala ndagiwa. Nijje wava. Bannange nze ati mulimu kuzannya kunyumirwa gwe mulimu gwange. Kati bansindika waje. Toyina mulimu mulala. Emirala weegire nene ati ku mulimu. Ati mulimu gye gimu ku mirimu. Kati simanyi gye baagala ndage banteeketeekedde wa aw'okugenda. Tujja babuuzeera kati gwe babuuza n'onkubira. Baagala kubeera ebigambo bivaawo ku Bat Valley. Tewali lugambo lwesifunaawo. Ate wali kajiiko bannange. Kajiiko tomwesibaako. Buli kamu kajiiko akamanyi. Kajiiko tomwesibaako. Ye yaŋŋamba nti wayonoona Free Talent. Anti be babeerayo kajiiko muba mukola rehearsals si wa Free Talent nga zaatudde. Nombuza kajiiko ononye ekyo yagala ki? Ng'ali mwa Free Talent. Atudde. Kitegeeza kajiiko naye abatabudde nnyo. Anti omuwulira kajiiko. Nattabula. Ate lyerinnya likyavuga nnyo. Kalina wagenda. Kaya akayimba kake ndowooza Musheya Sophia asinga okugenda okwo gwe kajiiko nattabula. Kajiiko nattabula. Ate naye bambi ali proud n'erinnya lye. N'okutabula. Kati n'obuuza toli wa Free Talent. Kitegeeza anoonya mawulire agaleetere ba Zubeeda. Agatali matuufu. Naye ate nno munne ekyewuunyisa kajiiko esi yaleeta ebintu. Njagala mmanye kwaleeta. Omukole ki? Just kumumanya kumwebaza. Ayongeremu oba oli awo mulimu gwe. Kati Yasini ali mu mbeera akiye. Omanyi oyo muganda wange. Ng'ogyeko ekyokuba nti abakazi mumukubye ebisiraani n'ayavuwala. Oyo mwana yali muwange wa ku kiddo. Ntofunamu ebizibu era ng'omuntu. Naye ajja kutegeeza. Bakazi. Namugamba ave ku bakazi abakulu naye tawulira. Ayagala nnyo abakazi abakulu. Wangi. Ate ebyo Yasini namugamba ave ku bakazi abakulu naye tawulira. Tamanyi naye kyazunza alabira awo. Bakazi bamukwana abo ante engeri gy'alinamu akanyama. Be bamwekwanira. Kati gwe simanyi yakkwana omukwana. Kuba bangambye mweyagala. Nani? Ne Yasini. Era bangambye muzannyogo. Ye director, ye producer, ye wa camera, ye wa costume, ye wa welfare, ye wa lighting, yali mu sound, yali mu buli kimu, ye stage manager ate ye main character. Tegeza ino omutima mulungi ogwagali. Ye wa cast. Abalala bali. Era olw'omumwa ogujjudde abantu b'oku Bat Valley, n'okwata rehearsals, n'ozijja ku Bat Valley, nga weewala bigambo. Noleeta wano kuba omanyi waliyo Naava. Ku Bat Valley. Naava nga taliyo. Naava nti abeera ajja kujja abalaba ate jjukira Naava baŋŋamba mujjawo. Naava ayagala Yasini. Byonna mbitegeredde wano naye kyamukisa nti mbitegedde kati kantegeere wennyimiridde. Naye nga mweyagala. Mukwano gwammwe gutuuse ku kyalo. Okimanyi ndi mulamu wo. Simanyi na kyakwogera naye ekituufu kiri nti nkola naye tweyagala mu mulimu. Tukola ffenna. Tweyagala tweyagaliza. Nze ndi mukyala mufumbo. Bawa abimanyiiko ebyo. Ebyaki? Ebya Yasini. Amumanyi nnyo. Amumanyi nnyo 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 kuba be bantu benkola nabo. Amumanyi nnyo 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 amwagala nnyo. Tamuyinako buzibu. Ali oke naye. Kati simanyi mmwe gye mubijja. Ntonteekamu. Anti go bingamba bakubira amasimu ne babikuwa. Ababooda babimpa. N'obiŋŋamba. Nenzija ne mbuuliza abantu nze nkolera abantu. Gwe n'okiriyalinga empewo era bw'okyegaana nze sikukaka. Obujulizi bwe mumala nga bakataddeyo abaana batandika oleeta obujulizi. Ate ng'abagenda okumpa obujulizi era ba Bat Valley. Nti kituufu wamukutte awatuufu awaluma. Nedda teri ajja kugamba ekyo.
kati ani ali mu kuteekamu ssente ezaki mukwana ez'omuzannyo biki like theatre costuming because Friday Night Light kyemmanyi esootingako bitono ebisigadde ne mubyesootingira ebirala tukwasaganya mpola mpola ani akuteekamu ssente tukwasaganya ne basponsa bange olina basponsors wafunye basponsors basasudde ssente tebannasasula naye nga nza nti kyekyantamye basponsors b'e Uganda olaba baanayo omuntu ng'ejjudde basponsors nga bonna tewali yamuwadde ssente kyova nze wenkola okuteekako logo yo olina okuba nga wampadde ssente tosobola kunfunamu bo basponsors bagenda kukutawaanya ate kyetuuke ng'era tebalina ssente ze bakuwadde bwe kiri tolina babeerako nnyo ndowooza kati bino ebintu ebirala bino byonna byamaze obiso nti ng'abantu baguze ku tiketi tickets tutunda mpola mpola abantu tickets batwala bambi tickets batwala pozi waliwo omukyalo ono Elizik Beauty ye njagala omwebaza sponsor wange ankoledde nnyo akoze eki andabisa bulungi yakutekako akakowekowe kati nze nfuniramu wa naawe asobola okukolako bw'oba okagretas nze nkugambye nze ndi wa speed kati obwangu kwemba saa kuteekako kakowekowe kayinza okugenda n'empewo abateekako akatavaako kano ka bbanga lyonna tekavaako ebyo bino ebitavaako saabisiima nedda tobikolangako bikola olabe saabisiima lwaki tewabisiima just lwaki tekavaako because oyagala okuba ate oyagala kaveeko ate nkyo otekeka akalala neera otekeka akalala ezo ssente teekako omulundi ogwa oddayo ku refill bakayongeramu abateekako obukowekowe mulina ne refiiru mubanga bajjuza gaasi dayo ne barefiiringa kati mulifiiringa kikakowekowe olabika bulungi bano abaana kati goba olaba nina obudde bwa lifiiru okyeteekamu nti tobulina naye bwobwakasige ngaowabufuna bwonna nga ndi ku lifiiru yakakowekowe olaba bwewafuna obwakasige we don't go for refill but these things of akakirala eriiso lino liraba lino ng'omuntu alikukwata wano bw'ate nzeeyo ku lifiiru kati bw'oba abatekavaako oba temunaaba tosaakikiza tolina nakyowulira toyina kyowulira nga kyembuuza onaaba naaba tegwe olaba feesi eddugala naye si yemu abanaaba bwe muti ekikulu onaabye mbuulira abalina akakowekowe ako banaaba batya n'onaaba bwoti n'onaaba feesi ne weeyira amazzi nti amazzi ago nago gaba gakooza n'okanaba ne katukula kubanga weeyiwamu amazzi ddala osobola okukuuta bwoti feesi bagikuuta cleanser n'okuuta bwoti feesi ogikuuta kuba kati bw'ogikuuta ebaki ogikuuta kakowekowe okera n'okamanya nti sirina kukayisaako ko tolina kuyisaako gundi ogisaamu mazzi kati kayitako kano kange kali nnomo anti akako osobola okukayisaako oba okayisaako nga kakoze eki naaba bunaabi bwe nti naye kati kano kaba kaggulu era nako onaaba kati bakubikkula eriiso ne bateekayo Sorange Women Syrup eddagala erikakkanya obulumi mu nsonga z'abakyala oba ziyite cramps lisange mu pharmacies, drug shops oba supermarkets. Lino lyakakasibwa National Drug Authority. Kyagala n'obeerawo nga bakateekawo toyina kyoba toyina kyowulira tosaana wulira nti bakateekako kyoba kannomye oba naye kati buli lunaku okkeera ekiro bw'oba weebase kuba olaba nze ne kentaddeko kano nga ninayo ba birthday shoot kubanza akakowekowe nkateekako nina birthday shoot oba nga ninayo mukolo nga gw'amaanyi kaakati sisobola kwebaka nako era n'okateekako bampulira ng'ebiwojjolo ebintwala era olutuuka bwe nteeka nga nkajjako kati weewunye kano sikalaba nakala kati kyembuuza bwe weebaka ate oba weebase nga towulira bintu bigenda towulira mulinga olinga abuuka n'okalaba sikalaba kati mwe mukalaba nenze bwe ntunula sikalaba tokawulira sikawulira n'okateekako tokawulira obeera toyina buzibu ojust okatya buti naye bwona okakola ojja kamanyiira yaguze tiketi ono yaguze tiketi akolako kati yagenda obakolako mwenna n'abaana agenda kunkolako
Director Mukambwe agenda kukola kozeka abazanyi director Mukambwe we muba nga temuyina amuza kubakolako babaagala basasule talina byabwerere ate nga bw'omulanga tasobodde kukola ku baana anti kati nze yakoze ku nze gundi yazze nga yange ofa nga yo wekka bwannamunigina sofa industry eri etya industry nze temberedde embi bambi teyinza watandika n'abantu bakulu ate nga balinamu ssente aye ne bakwagala ani anjagala so far so good siina kyenjogera bakama bange bonna tebampisiza bubi tebayinza kuyisa Maria Mundagire siina kyemwogerako ye yandeeta mu industry nampa abe mukibi wayite eno mugundi mu ssomero nasoma nemmala 2015 nenjoyininga industry paka kati sirina buzibu yadde gyensangire ne director wange Kasawuli Yasini gwe banjagaza oyo director wange nkola naye mu Yaska sirina nnyo ndooza be bantu basatu mikono gyempiseemu gy'abantu basatu bano abalala tuyitayo obuyisa oli nakuwayo kagigi nogera n'omukolera nodda bino bye bibiina byange bino ekiriwa n'ekiriwa Yaska Afrotalent ne Wandagire so ekibatu gwe tekitegeeza tekikusanze munnange mpaako tolizala kalemalema ekibatu nze najja nkikuba kajiiko oyo ayinza okubuulira nkikuba otya saagalira ddala wajja oli Mukambwe yes nze wemba njagala kukola kuba kukola oba njagala nkuliraane tosaba ongobye awo bongobye oba tonjagala kasitonsabiriza kubanze nkimanya awantu wowangalira wozze ngogenda kuwangalirawo tokolerawo ebyo because wagenda kutamencha bino ebintu byaffe bya art obimanyi abaana bajja enkya neggula abanyirira leero gwoliko owebbinajje ozimba omutima kubanga bamulabye sikolagana nabyo by the way bye binkuumye nze nga mukyalimu naye nga bakusaba seera siyinza gamba nti bansaba olw'ensonga nze ekyo buli omu akimanyi yogera amazima newankubadde gakaawa bakusaba sinnalaba yansaba ndowooza yayira nti wallahi Katonda show yange flopping tebansabangako naye lwaki ndayira naawe saagala muntu alimba nze ntudde wano ndi muntu mukulu naawe oli muntu mukulu nina abaana nina maama nina abanjagala ntegedde naawe olina abaana olina omwami olina maama wo olina abantu abakwenyumirizaamu oli kumpewo olimba kati lwaki nga nti wallahi flopping tebansabangako ekyogomoga nti nabansaba naye nembamma teri agenda kutuga naye ekyokunnimbira wano nze omuntu omukulu eyetwala emmanju tekisobola kukola nalwo lwokuma leka tulabe tubeere bantu bakulu tebasaba tebakusabangako layira nti wallahi chef lopinge layira lwaki ofuula nze omusiru atudde wano olinga agani industry giyingidde jjo saba industry gibazeemu myaka 10 basabiriza kituufu bakusabako nogaana gamba bansabako neŋŋaana kive mukamwako nogaana togamba gamba bansabako neŋŋaana basaba nogaana togamba basaba gamba bansabako neŋŋaana wogana tetugenda genda mu maaso gamba bansabako neŋŋaana baba tebakusabangako layira nti wallahi mukama chef lopinge lwaki tugenda eyo banna saagala muntu alimbira ku show no show avuga tebalimbirako bagiyita real time kati lwaki ogamba kati lwaki oyagala ngambe nti bansaba lwaki oyagala nkyogera kubanga bakusaba nga wooli kubanga kituufu abamu n'obamma abamu n'obawa lwaki olimba ani gwe nawa bantu bakulu mbawa ekitiibwa nano yogera nkukiriza yogera gwe nawa ate onzikiriza ngani bambi gamba nti wallahi billahi tallahi layira oli wa dini wallahi ndi musiraamu gwani Mariam ndisalako nirwera Maria gamba wallahi billahi tallahi tuna mu kamera ensi yonna egenda kukulaba wallahi billahi tallahi tebasabangako tebansabangako kyekyabadde bakusaba owaayo bantu banyinnyo kyoga buli akwana omukkiriza abantu nkyakkaluubiriza kasitona abanga olimba abantu bangi nnyo be basaba ne bagamba nedda kati kyoboga nti bansabako neŋŋaana anti saagala kuwayiriza bantu bakulu wallahi naye anti ate kuwayiriza kinkugambye gamba basaba naye nagaana yes basaba nkimanyi basaba naye nze tebansaba teri muntu yenna yali akusabyeko
mu art mu art mu industry awo wenyini ku Bat Valley mukama kubeera ddu pazi bano bakajiko beberi palipa najja nayogera kigambo n'obulo mukubo kajiko ali mu art tali mu art mwali omunafu simusabangako kajiko ali mu art ali mu art ekibuuzo kyange kiri bwe sina muntu gwe specify nze nti ono yakusaba mu art basaba nokkiriza nti ye bakusabako nze tebansabangako layira nti wallahi nze wallahi sigabangako mu art sinnagamba nti kugabako ngambye bakusabako kajiko a simple question with a simple answer kamuno mwe mulina olugamba mwe mulingiriza mulirayo kajiko bakajiko bakusabako simple as that interview gifudde ogikalubiza aya nezubeda nedda anti katugoya onkakampayiriza lwaki ate nkugambeko waayiriza bakusabako wuliriza nze sinnakugamba nti wasaba bakusaba n'owaayo nkubuuzizza bakusabako omuntu najja nagamba mpaako bwaliwo yali akikugambyeko nze nga nze sinnafuna nsaba mpaako tewali muntu yali agambyeko nti sinnamufuna mpaako dayira nti wallahi gamba nti wallahi mukama nkubala ddu tewali yali ansabyeko wallahi mukama nze nkubala ddu tewali gwe nali mpaddeko sinnagamba kuwaako lwaki oyagala olaba atabula ebintu njagala ogambe nti mukama nkubala ddu oba shofulopinga tewali nebetuma kajiko muveeko omwesibirako bwereere oyabere ku batibali tavaayo buli gulire libeera walimanyi ate omumanyi nnyo kajiko ekigambo kiraka kinnemye bulemi nkinjogerere nti gundi nga twawulira gundi nze nkunnyonnyole bwe byagamba Maria oli munange mu interview ekibuuzo kyange kiri tatugenda vaawo ekibuuzo kiri nti bakusabako tebansabangako gamba nti wallahi billahi tallahi tebansabangako naye nalayidde emirundi mingi nedda olayira wallahi billahi tallahi siina gwe nali mpaddeko ngamba nti teri yali akusabye kyenjagala okusaba kulala n'okuwaako kulala anti labayo ekyange kirala nze bwe najja mu industry nze mbakuba nnyo omwami wange kimu bibiri nze nina omwami buli omu atukubyo mbalabyeko abakuba abaami n'abaami baabe nga batula mu leesooka wano mu kuwagira abo abalina abaami be baagalira ddala abo because oba togenda mumenya nnyo kuba naye aba n'omukyala nze nkikuba ekyo nkikuba saagala yeeno kuba naye nga bakusabiriza naye just togaba saagala gaba lwaki anti kyeŋŋamba naye nga bakusaba sinnabalaba bansaba layira nti wallahi teri yali azza kusaba gamba nti wallahi tebansabangako nze ekyokuba oba bawadde oba tebawadde it is not my issue my issue is bakusaba mu industry tebansabangako layira nti wallahi tebansabangako lwaki olemedde kulayira obadde nayide amazima gali tufuula baddembe nze saatulano mbeere ng'omusiro njagala omulimu gwange ogunyanga kati ngamba ani ansaba nze sirina sinnagamba kumpayo linnya lya muntu akusaba kubuuziza baali bakusabyeko mu industry a very simple question nanti ntambuza obwongo sinnagamba mpaayo eyali akusabye kuba oyina bangi bwe nzijukira nze sirinayo kuba abantu bembeera nabo bonna nkola nabo bukozi ffenna tukola nabo okusaba ekyo kirala kuba nze nina engeri gye neetwalamu tewaliyo mukazi bwe yeetwala ne bwe twetwala oba weetwala otya ne bwe weetwala nga kabaka ne bwe weetwala nga bakusaba bakusaba as simple as that layira nti wallahi tewali yali ansaba wallahi billahi tewali gwe nali mpaddeko onkalubiriza embeera tewali yali ansa gy'olina okunga billahi tallahi siina yali ansabye basaba naye nze bakusaba ate ne bakulya n'okukulya ani yalya nange industry enenyuma bizibu ki byosiza okusanga mu industry nze nkugambye enewe bizibu bibeerawo nga ki ng'oggyeko empalana z'abakazi kuba mwewalana ekyo kyo mateeka awabeera abakazi awabeera abantu abangi tebibulawo ebizibu ebirala byakasente era ngaegundi nakati tekaliimu ate Bat Valley yo bannange yagaana kiki bangamba Bat Valley ne bwakolerawo shefulopinga ekyo siri so sure naye nga kyo ekyakasente kiralamu ku Bat Valley kyebava abaana batandisira bonita ennaku zino simanyi oba kyekibajjeeyo abagenda ku bonita ate badda ku Bat Valley kitegeeza ekizibu kiri mu industry tekiri ku theatre
batandise okudda anti kate nga theater theater. akasente tekaliyo naye ate ebirala weebiri nga omanyikwa ofuna connections ofuna biki akasente ne kajja mu maaso kasente kajja later oba ogumiikiriza kajja omwami yakukkiriza okuzanya mwakiteesako buteesa ansupportingira ddala nnyo in fact ye yanyingiza ne mu art n'asasula essente ze wandagire n'ensoma yakukima amaze rehearsals neetwala bw'aba awantwala seera ebisinga abaawo naye emirundi egisinga neetwala so kitegeeza yakwesiga mu rehearsals tabaawo naye mu shows ezisinga obungi zonna azibeeramu era tubeera naye okay so yita abantu Maria bannange mujje mumpagire ku Bativale ojja kwongeramu nno ku maanyi ku Bativale olowooza nze nalidde egundi yeeno bannange posta yeeno Nakyanzi Maria Bativale Theatre 25 April Friday Night Lights mu Butaala yenze guno mwezi gwange mujje mumpagire ono yeggwerawo ono yoyo yeye dakubono alaka yanyirira oba naye nga yenze so kati bambi mujje mutuwagire bino ebintu bannange tubikolera mmwe kusoma kuyiga ate guno omuzannyo gwange omukyala yenna ali eyo ng'olina okusoomoozebwa mu bufumbo bwo olina okusoomoozebwa mu mulimu gwo olina okusoma jangu olabe sacrifice jangu oyige biki bye tuyitamu biki bye twerekereza okufuna ebirala biki bye twerekereza okufuna bye tulina jangu olabe sacrifice osoma nga ono ye ono oyo yoyo otegedde art awo wetuli kikuyisiza bubi producer osuumiza ekifaananyi ky'omukyala kizoomenge ono yono this two one person kati gwe bw'osanga ono omugamba ki era mbeerawo kuba yebeeramu beera wa mazima ddamu otunuulire ono tomuyinaako ku kifaananyi obeere wa mazima amuyinako kati ono yono wanera ono nono ono ali ku origino ono alimu ka filter anti kati kale ono alimu edit kati gwe omusajja bw'akusa ekifaananyi omwakiriwa nga nkimuwa ate kati kino kyoyagala okuŋŋa ono baeditinga gwe ne bamuteeka wano anti kyeŋŋaawo omuwa kino lwaki tomuwa kino anti muwa kino nasanga kino ne munyonera kino kati gwe businga ompa kino kitwale ndize ni musajja opate kino osanze kino wewe ebigambo by'oyinza okwogera era ng'oyogera ebijjaawo ngaki nga nafuna kino ng'oyogera ekikuleeso mu reality nensanga kino kati mbulira kale ebigambo byenyinza okuleka ng'oba totegeera kumanya nti filter gyeziri ne edit gyali nti baeditinga omuntu ono ne bamugjamu embalabe ne bamuteekamu kalo ne bamuteekamu kali n'avaayo ng'afaanana bw'ati lwaki toweereza ono tolina ekifaananyi kyonna ng'ono waali naye banaye olowooza lwaki filter zajja gwani ayagala okubeera mu origino bw'osobola okuba ekifaananyi kyo mu origino n'okiweereza buli saa mbeera mu origino nange ndi ku origino sirinaako kazigo ndowooza ndaba sirinaako nati kyenkugamba oyo yono beebo ono yankola bubi nakola nnyo nnyo origino mumuweereza nze okirabe era yoyo nze essimu eno eteeka kuba yennungi yennungi era eteekamu akazigo ntalina keteekamu ono yenna nnyini sheno eno kino ekikazi nanyini sheno kati ku red carpet tulinaani tulina ono gwe jangu olaba ono ono ye yavaamu kino gwe jangu olabe ku red carpet bajja kuba bamu spice nze nga tujja funa ono ku red carpet exactly ajja kuba ali spice kati tusasule ssente zaffe bw'obanga ddala emitwalo 2 ordinary emitwalo 5 VIP table emitwalo Bafalida n'Abagereka baguze dda tiketi oyo mateeka kuba oyo muganda wange muli ba Luganda ate oyo mateeka ina emyaka emeka bujjo jagalayo muganda we emyaka n'Abagereka n'Abagereka ina emyaka emeka kati gontute mu byama by'amaka g'abandi
nsi byama Farida takyalina kyama. Farida ebikwata mu maka gange abimanyi bulungi byonna era tenza mubuza myaka gya Maria n'agikugamba because byama naye kati olaba otya Farida olowooza alina emyaka ng'emeka? Farida emyaka gye mituufu bwe mbalabalamu bw'olimba Mukama njagala show ye flopping. Sisobola kulimba kituufu amazima gali nti alina emyaka egimumala. Muntu mukulu ye mukulu muntu mukulu asaanidde atuuse muntu mukulu ayidde nze tontwala yeeyo ayidde wabagwofumba alina muli myaka gye egimu ne Farida emikulu egimumala anti ngamba kitegeeza muli mugundi yemu ne Farida kyetaaga kubira mama wange ambuulire we yanzaalira manye ne Farida bamuzaalira otya ki wewafumbirwa dda kiki kyoti abasajja okumanya emyaka gyo nnyo obutwa n'enfa okugimanya ng'essaawa yonna oli mu transit mbufumba ovaayo emyaka byogerwa oyogera ekintu ekirala naye emyaka olina abaana bameka? nze kyekinjagaza ba artist kuba wano kati abalawo kati tayinza nekwogera abaana baalina musajja agamba singo mother nga alina bangi abaana kankulage wano tombalira ba musajja biwamusanga nabo kajiiko njagala babo nze njagala kwogera mazima nina abaana oli mukyala wa Male Musa nga yasooka awo nange omwana Zubeda abaana mba babo biological saaga bewasanga na musajja n'okuza bw'oyinza okunoba nabo kuba omusajja obaleka nkaba kajjanja ka mukazi abayagala baluga onoba otya n'abaana b'omusajja bewasangawo noonya woologera abaana ba musajja bawunza ani atategeera omusajja nga tategeera kukola noonoba n'abaana be bewasanga mu maka osobola tolaba nti omukazi ate baba babo baana baba ba musajja abaana nkubuuza ddamu ebibuuzo byange tumalirize show abaana nina abaana 6 ababo nina abaana 6 n'omuzzukulu omu wazzukuza dda nkutidde nze saagala kulimba nina abaana 6 n'omuzzukulu omu emyaka omuzzukulu alina emyaka emeka? alina omwaka gumu muzzukulu wa first born wa third born? wa first born. Kati obalabalamu emyaka gyo sigijjukira naye nina abaana oli mutuufu obutagijjukira osofumba ne mujjawo oba olwedde obalina wakoowa dda otudde lw'abaana baana bangi tolina bwonoba nabo mukaaga nga lwaki sina bana bwekiba wano byedda ndeka nedda mukwano ndeka obusonga tubumalanga you don't settle for less mbu olw'okuba baana nga ntula mbu ntudde kati balina n'omuzzukulu okyanoba kati ntule ku magwa kubanga nina omuzzukulu anaakulaba atya omuzzukulu nze muzaala talina kitaawe nti naye agenda kummenya gyenda anti omuzzukulu banamugamba bati andi jjajjawo anoba olaba ne jjajja wange anoba jjajjawo akyanoba kubanga alina musajja jjajja mwami si taata we teyakula naye kitegeeza beesobya ne balemagana okutegeera n'anoba kati nzaani okyasa ofumbirwa kati awalala njagazeemu abakazi amaanyi kuba abakazi bemalamalamu kati nedda gwe bwontunulira nkaddiye nnyo sisobola kufumbirwa oli kiwala kirungi nnyo nze mbadde suubirayo muntu alina muzzukulu ayambala kakowekoowe otusokedde ku nze kati nze ompadde essuubi ly'amaanyi sikweka baana bange sikweka muzzukulu wange mwagala nnyo kuba mufunye ndi muto ate kati alayika kati ekyogenda omumukola omuzunza omuzze n'omuzza eri sirika n'okusirika mukwano naye kati gwali mu industry eno olina obudde bw'omuzzukulu mbulina switi buli ssaawa bambeere waka nendera omwana nga bamundeeteddeko okubeerako naye omuzzukulu wange ne muwa obudde kubanga naye kennyini ne banamugaa nti ono jjajjaawo infact tampita jjajja mpita mami anti alabanga gwe maama we kiyita mami era nakimpita jjajja ayinza omukuba oluyi saagala kwogera bigambo bibi omwana bwakuyita jjajja aba ayogedde ekigambo ky'obuwemu kyabuwemu kyavu jjajja ekyo kyo nedda mami raba ekifaananyi kyo wali mu kamera mundabirwamu ya kamera ngamba kino okirabye ngamba ono nkugambye okirabye ono omukazi wano mu kamera ogamba yazanya wakale muntu mubi
wano wali munyivu wali ogenda zanya kyekyo karakita wajijjayo mu kifaananyi tosobola kuba muntu mubi n'avaayo bw'ati tosobola togeza amazima soba abeekaza mbu filter mbu mulungi wa filter kuleetanga bw'oli kuba naye abakazi muve mu filter naye ndowooza kati gwe agamba okuva mu filter obanga ngambye okwogera emyaka tebisoboka ebyo bibiri tebikwatagana okitegedde ekintu ekyo obadde ongamba okufumba ne mujange gwe tofumba naye engeri omusajja gy'atali public toilet naye ng'ate asobola okubeera nabeeyo ebbali nga tomanyi anti waliwo bino wammanga osobola okusalawo okuyingira public toilet era n'osasula n'ogenda ng'olaba ennyonjo okitegedde ekusanyusizzaako gy'oyingira n'okola emikolo n'ofuluma n'omulala najja n'akola kyekimu oba osobola okugamba public toilet zindwaza infection kanninde mpaka wennadda ewaka nkozese eyange waliwo embeera etalinda waka okitegedde kaakati kekiri nti sirina public toilet weyeefulya public toilet wogendera mulekera public nkwagadde kati gwe oyimiridde otya kyange nkikugambye bwenkula njagala mbenga ojja kunfaanana ndi wakubuna malya naye waliwo emyaka wegituuka ssebo tewali myaka wegituuka nga gigamba omukazi nti bonaabona yaba akyagadde era ekyo abakazi bonna bakirekera awo tewali myaka gikugamba nti kati kugina emyaka bonaabona gwe oba okitadde mu mindset yo ti kati gina emyaka gyentuuseeko indibya I can settle for less okitegedde tewali myaka mukazi kwadibira I have a friend of mine ali London yafunye omusajja mu Nigeria gundi yaabwe yabadde awo nga wewali Platinum Hospital wewabadde bridal shower ye babadde banne bamukolera bridal shower yazze ne bamukolera bridal shower afumbirwa musajja mu Nigeria ali ku myaka 59 omukyala wallahi ku myaka 59 gayo oba yabadde ali mu 50 awo yes gayo yabadde mu 50 nze nabadde MC mu bridal shower yaabwe naye ng'omusajja engeri gyayagalamu omukazi ng'ogamba yafunye wa 23 anzijukiza kalye kabaga ages just omusajja ku bridal shower yaweereza ebirabo musajja mu Nigeria awasa mu Uganda byaddala wallahi nga byaddala nkugambya ku Platinum awo waliwo ka restaurant awo there is a restaurant there awo nize ndabadde MC naye nange byampeddeko ng'omukazi mukulu era nengenda ne mugamba maama okikola otye naŋŋamba mwana wange mu byonna by'oba tokolanga kwe kwemalamu essuubi sonzi ne bwe ndali sinnamusisinkana sirinayo myaka gye ngenda kudibirako tegiriiyo tewaliyo myaka gye ngenda kutuukako ŋŋambe I can settle for less tegiriiyo era eyo mindset yammwe eyo nze ng'abakazi sigirimu eyo mbuno naye munnange waliwo emyaka egigenda okutuuka nga ajja yajja taliiyo mu bulamu bwange tekiriyo ku myaka gyonna tekiribaayo tyajja yajja nze kati neeyogerako nze nganze obulamu bwange bwonna njagala nnyo emirembe nkulembeza nnyo emirembe mu buli kinkola oli wa mirembe bwe giba tegiriiwo siina baakulabye eddeeka kubanga kati gwondabye bukulu nkulabye oyina ebirevu lwaki omalako ennaku emirembe lwaki ondabye ennaku nga mama wange gyali ne bwaba taliiyo ng'ensi eno weeri nga zinnamba kyoga nyinza okubula wendaga mu nsi muno nzaani asobola okubulwa wembeera nkwesibeko nkufiireko nedda mukwano ekyo nedda kati omwana wo singa ajja nagamba maama omusajja kiganye bw'obanga okiwulira wuliriza nga baakamuwasa emyezi nga omwaka kale nga gumu omwana akaaba emirembe giganye agamba maama omusajja kiganye vaayo nga baakamuwasa omwaka gumu neweziba nnaku 2 nga bakamuwasa nga emirembe tegiriiyo omugamba vaayo kubanga amaka yagalimu nze sigali sirina kyenneetaaza maama mulungi ng'ono vaayo bw'owulira nga kiganye buli muwala ye maama gwe weetaaga yakutegeeza vaayo tunoonye omulala so bannange mujje mumpagire 25 April Bativale night light mu Butaala kale tujja kujja kyekyo mujje muwagire Maria Nachan tujja kujja 24th April musiibe bulungi mweraba interview wanvuye nga tonnatuuka